tukwaniriza we bale kulaba Bukedde TV. Wali we dubu, edubu nga liri lubuto. Waligenda kuzala mwana. Dieto lole ekibira ne liraba wanta walunje wo kuzalira. Mukaseera ako kenyini kuba yali ebinda bino okutonya. Ne ligamba kangume. Ne mukaseera ke kamu nga ligumidde enkuba ebinda bino okutonya. Ekibira ne kikwata omuliro. Omuliro nga gujja gujje ne dubu jiriri. Dibu niligamba bunkeredde mwana ange muzadde ntya. Diagenda okutunula eno ng'eriyo muyizi agaludde akasaale agenda kuba. Dibu niligamba sawa yange etoose. Okutunula keno ng'eriyo empologoma naye zegawanye omuliro gujireeta eyina enjala okufa obufi. Dibu lyakola ki? Dibu lyakola ebintu bibiri. Lyafukamira ku mavivi kusaba mukama Katonda waalyo. Ekyokubiri ne ligenda maaso kuzaala omwana ebisigadde ne birirekera mukama. Eddubo lyazaala omwana omulungi. Litiya enkuba bwekuba bweti ladwe bwekuba waggulu bweggulu bwe likuba owakasaale yeekanga bwe yakatwala kayita ku ddubu ne kagenda kakuba empologoma. Omuliro gwali gukutte kire ky'enkuba kiri kyali kibindabinda ne kiyiika. Kibira ne kisirika ne kisobola okubanga kizikira eddubo ne lizaala. Naffe bwe tuli ebintu bikutabukako ne bwe wabadde weesika ne bakuvaamu nga tokyalina kyakkola. Otuukanga mu kaseera ako ebintu biri bibiri. Sigala ng'okola ky'okola ekyo ky'omanyi ekituufu. Ekyokubiri osabe mukama Katonda wo. N'ekisingako sooka osabe mukama Katonda wo osigale ng'okola ekyo ky'okola. Agenda bikkolerako ebisigadde bireke. Ogenda kuzaala omwana ate omwana omutuufu ng'eddubu bwe lyakola. Toli mwavu, mutwe gwo gwe mwavu. Gano ge mannya amalala agatumibwa abalenzi mu kika kino. Sewagudde, Sempijja, Zambali, Munyeera, Seruyobe, Suuna, Mayanja, Sekajoba, Mutawe, Mivule, Serukwaya, Mulinda. Olunaku olw'enkya, lindirira amannya agatumibwa abawala mu kika kino.